Era mbalayirira eddalu lyammwe lijja kuwona, obwo obuyaaye bwammwe bujja kuwona. Mudde engulu mutereere, kubanga ababalagira okukola ebyo, ababalagira okuvuma omulangira n'okuga nti ensingo y'omulangira bagireete, wallahi banoonya mmere yakulya, banoonya mmere yakulya. Saabagamba wano nebaga nti mulina akalenzi kano kali Abudu Kitatta, tamanyikiddwa, abadde katale mu Ndeeba nga alonda myera. Bwavuddeyo najja n'ayingirira boda boda oyo n'ayimirira n'avuma omulangira n'ogamba nti tujja kuwummula. Ate nno siga nti muwalimu n'okusaala tasaala, naye aga ajja mu by'obusiraamu olw'okuba ayagala omitwa 230,000 ge babadde bamuwa ennakasero. Bino bye byabadde ebigambo bya Muzaata ku Juma ya Sabbiiti gye tukubye emabega wali ku muzikiti gwa Nuhu Mboge Kawempe. Ono era yalangidde Kitatta okwenoonyeza ebibye, kyokka nga yeeyambisa abasiraamu be yakulemberamu n'abatwala okusinkana omukulembeze w'eggwanga ku kisaawe Kololo. Kinajjukirwa nti abasiraamu bano bwe baayogerezeganyamu ne Pulezidenti Museveni baamusaba okuta bannaabwe abaakwatibwa ku byekuusa ku kuttibwa kw'abayisiraamu, ekintu ekirabika nti tekyasanyusa bayisiraamu b'ekiwayi ky'Ekibuli Muzaata kyayogerera. Naye wallahi nammwe saagala mujegawale, mugende mu ssomero, obutasoma kibi. Nammwe ne mukwata 5 ne mumuwa Kitatta n'agenda n'abalimba nti wallahi mbadde mbajjayo Muzaata n'omulangira, ne bakuba essimu eruzira ne bagamba nti tebabajjaayo. Jamaani bwe bagiyita capital offense mu mateeka, gwe musango gwe balina. Capital offense, tebamuggyaayo bujja nga Kitatta omufere azze n'abalimba nti mumpe 5 miliyoni nzijeyo omuntu no. Nvuddeyo nnyo ku nsonga ezikwata ku batabuliika e Nakasero n'okulabika nti gavumenti tufuba okuzuula kitta basiraamu kivaawa. Ensonga eyo nenfuba okulaba nti ngatta ntuukirira abasiraamu, njogera nabo ng'omusiraamu. Nyinza okukola ekintu nga gavumenti si yentumye, naye ng'omusiraamu alumirirwa eddiini yange, alumirirwa ensi yange, nenvayo okulaba nti nyingira mu bintu ebyo. Mbadde naatera tutandika okutuuka ku kinyusi, tutandikiriza okutuuka ku kinyusi, embeera ye yetandise okuvaayo. Kyokka ng'enjogera bw'eri nti atakulekera naawe tomulekera, Abudala Kitatta naye bw'atyo azizza omuliro eri Muzaata. Twebaza pulezidenti yakiggyeyo misana ttuku. Era nga Abudu Kitatta omufere wammwe abalimbye nti mujje tugende simanya muki Ekololo sande eri, era nze mbewunya batabuliigi ne mugenda ne mugenda mu kivulu kya Kakande omulokole, bwe mukuba takibira Kakande ayimba haleluya, mwe mukuba takibira Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Allah abaluŋŋamye. Ne mugenda pulezidenti ne mugamba twagala ekyapa kya William Sebo n'abantu baffe be baasiba. Pulezidenti yali clear, loud and clear, n'abagamba nti omuntu bw'abanga alowoozebwa okuba nti alina omuntu gwe yatta n'ayiwa omusaayi, omulamuzi yalina obuvunaanyizibwa okubeera nti either araba talina musango, ali innocent, n'amureleasinga, oba ali guilty n'agenda amusalira ekibonerezo. Abudu Kitatta obufere bwe bwakomako olwo ku Sande. Kubanga okuddira omuntu gwe mumanyi nti mulalu, gwe mumanyi nti mukuwaddalu, gwe mumanyi nti ddenge teritegeera, mwe mulironda okubeera ebyogezi ly'ekitebe nga mumanyi bulungi mulina be mugenda okuyisawo, mutaddewo omulalu. Tetugenda kukkiriza busiraamu kusaanawo. Yadde tetuli bamanyi, naye tuli basiraamu. Yadde tetuli bamanyi, twagala ensi yaffe okutebenkera. Yadde tetuli bamanyi, tetwagala madiini kubeera nga gaseebengerera mu mbeera eyo. Bulijjo mbagamba nti waliwo babulooka b'obusiraamu ng'abantu bawakana. Babulooka b'obusiraamu beeraze, bagenda kweraga. Kitatta takomye ku kino, wabula ategeezezza nga Muzaata bw'asaanidde okumwesonyiwa, era nga kino bw'ataakikole bajja kubbinkana. Likaggwa ensonyi ebyo ngenda kulikwatako ng'essaawa yali etuuse, ne bakama baayo bonna abalikulembera, abalizze emabega oba abaliriko, bonna twabategedde era bonna nabategedde. Ate ebyange mbimanyi, ebyange njatula. Ono era asabye abakulembeze b'Ekibuli okuggya Muzaata mu kifo ky'aliko eky'okwogerera abasiraamu b'Ekibuli, ng'agamba nti yandibasuula mu ntata. Kibuli bwe muba musirise nga likaggwa ensonyi lino lye bayita lino likireereesi nga ligenda litabangula obusiraamu, nga mutunula nga tabamuliri mabega olw'okukola bubuloka bwayo, nga ligenda libasololeza ssente awantu wonna, omuguwa eddalu tabaagambwa. Yadde mwaŋŋambye nti liralu nammwe mulimanyi, naye teri mulalu abaagambwa, teri muguwa ddalu abaagambwa. Omulalu abeera amanyi kyakola. Yadde mwe mulimanyi nti muli liralu liralu, era ne mulironda ku bwogezi nti mulalu, ekyo sikimanyi. Oyo omuntu oyinza okulonda omuntu gwomanyi nti mulalu n'alisabye. Bakadde baffe ab'Ekibuli, tubawo ekitiibwa, naye ekitiibwa mugenda kukyejjako, tubaŋŋambe. Wabula n'okutuusa kati Abasiraamu abazzenga battibwa alipoota zaabwe tezifulumanga, wabula nga poliisi ebiseera bingi ezze egamba nti ekyakola okunoonyereza kwayo.